Ebbaluwa Pawulo gye yawandiikira Abafiripi. Abafiripi essuula 1. Nze Pawulo ne Timoteewo abaweereza ba Kristo Yesu tuwandiikira mmwe abantu ba Katonda abali e Filipi abasse ekimu ne Kristo Yesu. Era tuwandiikira n'abalabirizi awamu n'abaweereza. Katonda Kitaffe ne Mukama Yesu Kristo babakwatirwe mmwe ekisa era babawe emirembe. Neebaza Katonda wange buli lwe mbajjukira era buli lwe mbasabira mwenna eri Katonda, nsaba nga ndi musanyufu kubanga okuviira ddala ku lunaku olwasooka n'okutuusa kaakano mwetaba wamu nange mu kubunyisa amawulire amalungi. Nkakasiza ddala nti Katonda yatandika omulimu omulungi mu mmwe alyongera okugukola okutuusa lwe gulimalirizibwa ku lunaku Kristo Yesu lw'aliddirako. Kino kituufu nze okubalowoozaako bwe ntyo mwenna, kubanga temunva ku mutima olw'okubanga mwenna mugabana wamu nange ekisa Katonda kiyankwatirwa mu kusibibwa kwange ne mu kulwanirira n'okunyweza amawulire amalungi. Katonda amanyi nga njogera mazima bwe ŋŋamba nti mwenna mbaagala n'okwagala okuva eri Kristo Yesu. Kye mbasabira eri Katonda kye kino, okwagala kwammwe kweyongerenga, kujjula amagezi n'okutegeera, mulyoke musobole okulondawo ekisinga obulungi olunaku Kristo lw'aliddirako bwe lulituuka, lubasange nga muli balongoofu abataliiko kamogo, nga mujjudde ebikolwa ebirungi Yesu Kristo yekka by'ayinza okubakozesa olw'okuweesa Katonda ekitiibwa n'okumutendereza. Abooluganda, njagala mumanye nti ebyo ebyantuukako byongera bwongezi kubunyisa amawulire amalungi, n'ekivuddemu abaserikale abakuumi b'omu lubiri bonna era n'abalala bonna bategedde nti ndi mu kkomera lwa kubanga ndi mugoberezi wa Kristo. Era olw'okusibibwa kwange, abooluganda abasinga obungi beeyongedde okwesiga Mukama n'okuba n'obuvumu okwogera ekigambo kya Katonda nga tebatya. Weewaawo abamu bamanyisa Kristo mu bantu lwa bujja na kuvuganya, naye abalala bakikola mu mwoyo mulungi. Bano bakikola lwa kwagala, kubanga bamanyi nga nateekebwawo lwa kulwanirira amawulire amalungi. Naye bali Kristo bamumanyisa mu bantu lwa kuvuganya, so si mu mwoyo mulungi. Balowooza nti banaayongera okunnakuwaza mu busibe bwe ndimu. Naye nze nfaayo ki? Kristo kasita amanyisibwa mu bantu mu ngeri zonna, oba za bukuusa oba za mazima, nze nsanyuka busanyusi. Era nja kweyongera okusanyuka, kubanga mmanyi nti mmwe olw'okunsabira n'olw'obuyambi bwa Mwoyo wa Yesu Kristo nditeebwa. Neesiga era nsuubirira ddala nti sijja kuswala, wabula ne kaakano nja kugumanga bulijjo nkole kyonna kye nsobola okugulumiza Kristo, oba mba mulamu oba nfa. Nze mba mulamu lwa Kristo, era bwe nfa mba ngobolodde. Naye obanga bwe nsigala nga ndi mulamu mu mubiri lwe nkole ekisinga okugasa, olwo mba simanyi kye nsaana kulondawo. Nkwatiddwa eruuyi n'eruuyi, neegomba okuva mu bulamu buno ŋŋende mbeere ne Kristo, kubanga ekyo kye kisingira ddala obulungi. Naye okusigala nga nkyali mulamu mu mubiri kye kisinga okwetaagibwa ku lwammwe. Ekyo nkikakasa, era mmanyi nti nja kubanga nkyaliwo nga ndi nammwe mwenna, mulyoke mweyongera okusanyuka n'okukula mu kukkiriza. Bwe ndikomawo gye muli, mulyeyongera okwenyumiririza mu Kristo ku lwange. Naye kyokka obulamu bwammwe bubenga bwe kisaanira amawulire amalungi aga Kristo. Ne bwe ndiba nzize oba nga sizze kubalaba, njagala mpulire nti munywedde, mwegasse mu mwoyo gumu, nga mulwanirira okukkiriza okw'amawulire amalungi. Temutya abalabe bammwe, mubeere bazira bulijjo, balyoke bamanye nti bo Katonda ajja kubazikiriza, kyokka mmwe abawonye. Kubanga mwaweebwa omukisa si kukkiriza Kristo kwokka, wabula n'okubonaabona ku lulwe. Nammwe muli ku lutalo lwe lumu lwe mwalaba era lwe muwulira nti nkyalwana. Abafiripi essuula 2. Okuba abakristo kibawa amaanyi? Okwagala kwe kubasanyusa? Mussa kimu ne mwoyo mutuukirivu? Mukwatirwagana ekisa era musaasiragana? Kale munzijuze essanyu nga mussa kimu, nga mwagalana, nga mulina omwoyo gumu era nga mukkiriziganya. Temukolanga kintu na kimu mu kwepanka wadde mu kwefaako mwekka, wabula mukolenga byonna mu bwetoowaze nga temulowooza nti mmwe musinga abalala. Temufanga ku byammwe byokka, naye mufenga ne ku by'abalala. Mubenga n'endowooza nga Kristo gye yalina. Yalina obulamu obw'obwa Katonda, kyokka teyalemera kukwenkanankana ne Katonda.
wabula yejjako ekitiibwa n'afuuka omuweereza. Yeefuula omuntu nga ffe. Era bwe yessa ku mutindo gw'abantu ne yeetoowaza, n'abamuwulize n'atuukira ddala ku kufa, ate okufa okw'okumusaalaba, Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya erisinga amannya gonna. Bonna abali mu ggulu n'abali ku nsi era n'abali wansi w'ensi balyoke bafukaamirirenga erinnya lya Yesu. Era bonna baatulenga nti Yesu Kristo ye Mukama, Katonda Kitaffe alyoke aweebwe ekitiibwa. Kale abaagalwa, nga bwe mwali abawulize bulijjo nga ndi nammwe, kaakano nga bwe siri nammwe mube bawulize nnyo n'okusinga bwe mwali. Mmwe mwennyini mukolererenga okulokolebwa kwammwe nga mutya era nga mukankana, kubanga Katonda y'akolera mu mmwe okubaagazisa n'okubasobozesa okukola by'ayagala. Byonna mubikolenga awatali kwemulugunya wadde empaka, mulyoke mube nga temulina musango wadde kimunenyezebwa. Mube baana ba Katonda abatalina bbala, nga muli mu nsi ejjudde abantu ababi era aboonoonefu. Muteekwa okulabika mu bo nga muli ng'emmunyeenye ezimulisa eggulu, nga mubatuusaako ekigambo ky'obulamu. Bwe munaakolanga bwe mutyo, ndiba nayo ky'okwenyumiriza ku lunaku Kristo lwaliddirako, kubanga ekyo kiriraga nti okufuba n'okukola kwange tebyalifiira bwereere. Singa omusaayi gwange guyiibwa ne gutabulwa n'ekitambiro kimu wa Katonda, kwe kukkiriza kwammwe, nsanyuka ne neesiima wamu nammwe mwenna. Era nammwe muteekwa okusanyuka bwe mutyo n'okwesiima wamu nange. Mukama Yesu Kristo bw'alyagala, nsuubira okubatumira amangu Timoteewo, ndyoke ngoma omwoyo olw'okutegeera ebibafaako. Sirina mulala asobola kubalumirwa nnyo nga ye. Abalala bonna bafa ku byabwe byokka, tebafa ku bya Yesu Kristo. Kyokka Timoteewo mumumanyi nti asaana. Mumanyi bw'aweereza awamu nange, ng'alinga omwana akola ne kitaawe, nga tukola omulimu gw'okubunyisa amawulire amalungi. Kale oyo gwe nsuubira okutuma gye muli amangu ddala nga naakamanya nga bwe nnaabeera. Era nkakasa nti Mukama bw'alisiima, nange nze nnyini sirimala bbanga ddene nga sinnajja gye muli. Era ndabye nga kisaanye okubatumira owooluganda Epafuladito, gwe mwantumira okunnyamba mu byetaago byange, era gwe nkola naye nga tulwanira wamu. Ayagala nnyo okubalabako mwenna, kyokka yanyolwa nnyo bwe yamanya nti mwawulira bwe yalwala. Ddala yalwala era yali kumpi okufa. Kyokka Katonda yamusaasira, era teyasaasira ye yekka, wabula nange yansaasira, obulumi bwange ne buteeyongerako. Kyenva njagala ennyo okumutuma gye muli, mulyoke musanyuke okuddamu okumulabako, nange ndyoke nkendeeze ku kunakuwala kwange. Kale mumwanirize n'essanyu lingi ng'owooluganda mu Mukama waffe. Abafaanana ng'oyo mubassengamu ekitiibwa, kubanga yabulako katono okufa ng'ali ku mulimu gwa Kristo, bwe yawaayo obulamu bwe alyoke annyambe ku lwammwe. Abafiripi essula 3. Kale kaakano baganda bange, musanyukirenga mu Mukama. Okuddamu ebyo bye nabawandiikira edda tekunkooya, ate mmwe kwongera kubanyweza. Mwekuumenga ab'empisa embi era abakomola omubiri b'empita embwa. Ffe bakomolebwa abatuufu, kubanga tusinza Katonda nga Mwoyo we bw'atulaga, era twenyumiririza mu Yesu Kristo. Tetwesiga bikolebwa bukolebwa ku mubiri, ne bwe kwandibadde okwesiga ebikolebwa obukolebwa ku mubiri, nze mbasinga abo. Nze nakomolebwa ku lunaku olw'omunaana okuva ku kuzaalibwa kwange. Eggwanga lyange ndi mu Isirayiri ow'omu kika kya Benyamini. Ndi Mwebuleeyi wawu, omwana wa Bwebuleeyi. Nali mu kibiina ekisinga okukwata amateeka g'Ekiyudaaya, kye ky'Abafalisaayo. Mu kunyiikira, nayigganya ab'ekibiina ky'abakkiriza Kristo, era mu kukwata amateeka g'Ekiyudaaya saaleko kye nnenyezebwamu. Naye ebyo byonna ebyali eby'omugaso gye ndi, nabirabanga okufiirwa olwa Kristo. Ddala ebintu byonna nabirabanga okufiirwa, kubanga okutegeera Kristo Mukama wange kisinga ebirala byonna. Olwa Kristo nafiirwa ebintu byonna, era mbirabanga ebisasiro olw'okufuna Kristo ng'empeera yange, ndyoke mbeere mu ye, nga sirina butuukirivu bwange ku bwange obuva mu kukwata amateeka g'Ekiyudaaya, wabula nga nnina obwo obuva mu kukkiriza Kristo, era obuva eri Katonda obwesigamye ku kukkiriza. Kye njagala kwe kutegeera Kristo, era n'okutegeera amaanyi agava mu kuzuukira kwe. Njagala okugabana ku kubonaabona kwe, era n'okumufaanana mu kufa kwe, nga nsuubira nti nange ndizuukira. Sigamba nti ekyo mmaze okukifuna,
oba nti mmaze okutuukirira, wabula ngenda mu maaso nga ngezaako okufuna ekyo Kristo Yesu kye yagenderera mu kunfuula owuwe. Abooluganda, manyi nti sennakifuna, naye kye nkola kwe kwerabira eby'emabega ne nduubirira ebiri mu maaso. Ngenda mu maaso ntuuke ku kiruubirirwa awali ekirabo eky'obulamu obw'omu ggulu Katonda kye yampitira mu Kristo Yesu. Kale ffe abakuze mu kukkiriza ekyo kye tuba tulowoozanga, naye obanga kye mulowooza kirala, na kino Katonda alikibalaga. Naye tunywerere ku ekyo kye tutuuseeko. Abooluganda, mungobererenga mwenna era mugobererenga abo abalina empisa ng'ezaffe. Ekyo nkibabuulidde emirundi mingi, era kaakano nkiddamu nga nkaaba n'amaziga nti waliwo bangi mu mbeera z'obulamu bwabwe abafuuse abalabe b'omusaalaba gwa Kristo. Enkomerero yaabwe kuliba kuzikirira. Olubuto ye Katonda waabwe, ebyandibakwasizza ensonyi bye beenyumiririzaamu, n'ebirowoozo byabwe babimalidde ku byansi. Naye ffe obutaka bwaffe buli mu ggulu, era eyo omulokozi Mukama Yesu Kristo gye tumulindirira okuva. Emibiri gyaffe eminafu egifa aligifuula ng'ogugwe ogw'ekitiibwa, ng'akozesa amaanyi agamusobozesa n'okussa ebintu byonna mu buyinza bwe. Abafiripi essuula 4. Kale baganda bange benjagala ennyo era bennumirwa, mmwe essanyu lyange era mmwe engule yange. Abaagalwa, munywererenga bwe mutyo mu Mukama. Neegayirira Ewudiya ne Suntuke basse kimu mu Mukama. Era nsaba ggwe mukozi munnange omwesigwa oyambenga abakazi abo, kubanga baakolera wamu nange omulimu gw'okubunyisa amawulire amalungi. Abo awamu ne Kerementi era n'abakozi bannange abalala, amannya gaabwe gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu. Musanyukirenga mu Mukama bulijjo. Nziramu okubagamba nti musanyukenga. Abantu bonna bamanyenga bwe muli abakkakkamu, Mukama ali kumpi okujja. Temweraliikiriranga kintu na kimu, naye byonna mubitegeezenga Katonda, nga mumusaba, nga mumwegayirira era nga mumwebaza. Emirembe gya Katonda egisukkiridde okutegeera kwaffe ginaakuumanga emitima gyammwe n'emyoyo gyammwe nga biri wamu ne Yesu Kristo. Abooluganda, eky'enkomerero, ebyo byonna eby'amazima, ebissibwamu ekitiibwa, ebituufu, ebirongoofu, ebyagalibwa n'eby'ettendo bye muba mulowoozangako. Ebyo bye nabayigiriza ne bye nabawa, ebyo bye mwawulira njogera ne bye mwalaba nkola, era bye mubanga mukola, bye mubanga mutambuliramu, olwo Katonda ow'emirembe anaabeeranga nammwe. Nfunye essanyu lingi mu Mukama, kubanga kaakano nga wamaze okuyitawo ebbanga ddene, muzzeemu okunfaako. Kyamazima mwali munfaako, naye mwali temulina bbanga. Njogera kino si lwa kubanga nti ndiko kye neetaaga, kubanga nayiga obutajulirira kantu mu buli mbeera gye mbaamu. Mmanyi okuba omwavu era mmanyi okuba omugagga. Mu buli ngeri ne mu mbeera zonna nayiga okukkuta n'okulumwa enjala, okuba n'ebingi n'obutaba na kantu. Nnyinza okugumira byonna olw'amaanyi ga Kristo gampa. Kyokka mwakola bulungi okunziruukirira mu kubonaabona kwange. Era mmwe Abafiripi mumanyi nti bwe natandika okutegeeza abantu amawulire amalungi nga nva e Makedoniya, tewaali kibiina ky'abakkiriza Kristo na kimu ekyampaayo akantu olw'ebyo bye kyafuna okuggyako mmwe mwekka. Era ne bwe nnali mu Tesalonika mwampeereza ebyokunnyamba, si mulundi gumu wabula ebiri. Ekirabo si kye njagala, naye kye njagala kwe kulaba nti bye mufuna byeyongera obungi. Naye kaakano mmaze okufuna ebisinga ku ebyo bye neetaaga. Nzijudde olw'okufuna bye mwampeereza Epafuladito bye yandeetera. Ebirabo bino biringa akawoowo akalungi ennyo ak'ekitambiro ekisanyusa era ekisiimibwa Katonda. Kale Katonda wange alibawa buli kye mwetaaga ng'ajja ku bugagga bwe obungi obuli mu Kristo Yesu. Katonda waffe era Kitaffe aweebwenga ekitiibwa emirembe gyonna. Amiina. Mulamuse abantu ba Katonda bonna abakkiriza Kristo Yesu. Baganda baffe abali nange babalamusizza, era abantu ba Katonda bonna naddala ababali mu lubiri lwa Kayisaali babalamusizza. Mukama waffe Yesu Kristo abakwatirwenga mmwe ekisa.